Abantu babiri bafiride mu kabenja kagudde buloba ku ludda emityana n'abalala mwenda ne balumizibwa byansusso. Kidiide lukululana namba UAY 5611 okulemerera omugoba waayo neyingirira taxi namba UBL6655H ebadde eva emityana ng'edda Kampala nga kabenja kano kaguddewo ku ssaawa 12 ez'okumakya. Obuzibu kale bavudde ku mulogo badeya batenze ku kkubo ebbali. Odreva wa taxi yabadde agezaako okuyisa kati ate nga netwele ze. In fact twele egezezaako gy'olaba ng'etaasa obutatomenda wa taxi. Loole erundi emisajja ono gy'abadde wabadde ngeri y'olufu akabenja kagwawo. Mpaka tuyo ebadde eyisa bwetingi egenda. Bwebadde egenda Kampala taxi nebanga egivaako mabega naye sudde indicator ng'eraga nti okolaki naye eyagala kuyisa. Kati mukuluuzinga nekuba kigege ng'eva jeza. Abafiridde w'embulaga babadde mu taxi nga kuliko dereva waayo omulangira Ndawula Godfrey, omutuuze w'e Buwalula, ne Ssempala Muhammad, omutuuze w'Ekiwawo. Naye mulangira afiridde wampi kubanga ye musajja asinga okuvuga obulungi emmotoka. Abala abantu 12 babatutte bataawo. N'abasimatuse n'ebisago ne baduswa mu ddwaliro babadde batuuze ku byalo bisatu okuli Kiwawo, Buwalula negeza ng'omulangira Ndawula kitegerekese nti abadde ne mukyala we Dativa Nabitaba ng'ono afunye ebisago eby'amaanyi naye n'atwalibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Abadde n'omukyala atwaliddwa mu ddwaliro ng'embeera mbi ddala. Emirambo gibadde giwagamidde mu byuma by'emmotoka era poliisi ng'eyambibwako abadduukirize balese embazi okugitemamu kibatwalidde akabanga nga bagezaako naye ne balemererwa okutuusa lwe baleese akuuma akasala ebyuma. Ab'enganda z'abagenzi bakunganye era gibadde miranga na kwazirana ne bategeeza nti taxi Ndawula abanne babadde baakagimugulira era nti omulimu gwa taxi agukoledde emyaka egisoba mu 40. Njagala nnyo muzeeyi. Tubaddeka ne batugamba mulagira afunye accident naye abantu batwala bonna bafunye akabenje babafudde. Emirambo gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejebwa. Ne mu kabuga k'e Buwalula Ndawula gy'abadde abeera tusanze abantu bali mu kiyongobero. Mu ngeri y'emu abatuuze mu ggombolola y'e Mawanga mu disitulikiti ey'Ekiboga bakeredde mu Kikangabwa oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okufa kwa ssentebe owa LC3 Moses Katamba. Katamba yagudde kabenje motoka ekika kya Isuzu namba UAL 239D bwe mutomedde ng'avuga pikipiki namba UES 159E ku kyalo Kakonyo mu kabuga akakazibwako erya Kikuubo ku luguudo oludda ku Bukomero Technical Institute. Katamba atusiddwa mu ddwaliro ng'ali mu mbeera mbi kyokka. Oluvannyuma batuuze ne bategeezebwa nti afudde. Tutuuseeko makaage ng'enteekateeka z'okuziika zigenda mu maaso era n'abantu bakunganye okuli kansala Uwaso Magembe n'abaddamu Myuka Mpagi Wayo abamwogeddeko ebirungi ebyereere. Tuyina okunyolwa kungi. Omwami abadde omulungi akwata enkola. Abdu Muwonge ne Jimmy Ssemugenyi bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.